okulonda banakiikira avubuka ku mutendera ogw'omuluka okwetooloola eggwanga okubadde ogw'okusimba ku mugongo kuwedde olwaleero ng'ebifo ebisinga bannakibiina ky'ennyala mbawangudde. Wabula mitundu ebirala okulonda kugwedde muti ya gaasi ssaako n'amasasi mu bbanga, poliisi ng'egezaako kukakkanya abadde beeridde omugujo n'okukola efujjo. Mondeba ku Victoria Church abavubuka bafunye obutakaanya nga waliko ebalumiriza okwagala okwetaba mu kulonda ate nga tebali ku lukalala wamu n'okuba nti siba mu kitundu ekyo. Okulonda kuyiise era poliisi eyanguye okutaasa embeera bwe yakubye amasasi mu bbanga ne ttiyaggaasi okubagumbulula. Eno kitegeerekese nti okulonda kusuubirwa okuddibwamu olunaku olw'enkya. N'okulonda abakulembeze b'abavubuka mu luka gwa bwayiise 3 kubadde ku kkanisa ya St James mu Bokasa zooni. Kyokka kuyiise emirundi esatu nga kiva ku bavubuka ba DP okwekyanga. Oluvannyuma bakulira ebyokulonda balangiridde Francis Lubega wa NRM ku buwanguzi ng'afunye obululu 25 olwo munne Muzaffar Ssekimpi wa DP n'afuna obululu 22. Nkawuuse buva, nnonze bulungi, Mukama nsaasidde. Nze wa NRM, abantu bonna beebereddemu mu NRM. Yo emakindi y'okulonda tekuwedde nga kigambibwa nti waliwo omuvubuka anyakudde olukalala lw'abalonzi, kyokka oluvannyuma lukomezeddwa wabula nga wadde tebakyayinza kulwesiga era wano tebalonze. Ebeekobaana ne po yenyini namanyapo ye bwakome watu gambye tasobola kulondesa ligisita gye babadde bakoze ki gambye naye nga tewali nti beebadde ki beebadde ki. Era wafa abavubuka bategeeza nti ate poliisi bategeeza ntisobola kubawa bukuumi olw'embeera ebaddewo era webatte tebalonze wadde nga wadde bamaze okusimba ennyiriri. Buno obuluki bakubira mu namba zigwa mu mugongo naye babawo batufutya nk'enseera tewali alwanyi. Abamu ku bavubuka bakedde okujja okulonda nga bakulembeddwamu Owol ne Bosa Dennis boogedde ku mbeera ebaddewo. Kye nkubiriza abavubuka mu ggwanga lyonna kubanga naffe ebyobufuzi tugenda kuba nga tubijja mu kitundu kino ekya Gavana Kansanga bakkirize nti be tulina okusitula ensimbi. Poliisi ne Electoral Commission muveeyo gye muli oweko kyemukola kubanga tetulirwedde okufuna ebintu nga bino nebisukkawo mu kulonda okw'abakulembeze era twagala Electoral Commission etegeke etemu tulonda.